Yeah, it's normal. It's normal. It's very normal. Chiba normal. Okay. Neate obatolina kuchikiriza kutwala nyo. And they make you feel like you're on top of the world. Yes. All moments ezibeerawo. Kale. Ngabo batu gamba fetukuli de momentu bya kwesudia kutusudia bichi. Yes. So wabawo obiva mukuyo kusudia katinga bya dala. Mm. No gamba banaye nzani. Ndieno emebanwanira neno banwanira neno banwanira naye muri chota ina kwerabira nti waliko nga tebakulwanira to ino kosa bulungi waneno nga bakola ki nga bakulwanira so that our meeting abantu abatuufu okulagana n'abantu abatuufu ya ndoza nze kyengamba kwegamba okulaba nga osigala mu line n'okuweereza abantu cause abantu tebakikulaga kino kyonna kyonna mboba bakugulumiza nnyo okusinga ku balala bola abachikula ngeri nti bakwagala era bakurespectinga so it is about you to take the respect back. Yes, nange mbako mumbera sagala kama mundi perfect. Bibamu olu omuntu ajango labo bali ngo musindike. Olu no lya jango labo ba kitingo bachi kitegera. But those mistakes in life zina kuba lessons. Ochitegera, if you don't learn from your mistakes, bobato yigira mu kunsobizo, then oja kusobika stesu kemirundi ebi guba gufuse muze. Yo, we mana. Mana tuli mukola interview mano liyao mano jeje mbebye chidongo. Skao man. Bomba wall. Nzani mukama gwabi seka kasubi. Ye mu byaddala. Chichie chigenda maso. Kudwabela neze questions mbongobo no gamba nti na wano wendi na yesi wengendo kubere banga wabula nyina jendaga. Yeah, you have to look forward and plan or else oja kulukinga backward or regretting it. Kuka amanyike duenga alien skin umanyi bulungi rando uza chaliwo chali wange ghetto youtube muna. Yes. Yeah. Na ye chilabikanga embera yo kubanti ye chigete muleme demu nyo engeji ye isamu engeja disrespecting abantu kubana abakenkufa abamunga ogamba gundi bali embera ya chigeto ebambera ya muntu. Okay. And it happens in life. It happens in life chibera wo mugulamu era kasto. Let me tell you something. Tewali ali perfect ate omuntu yena yena nga tali perfect fenanga tuli bantu. Omugivinganga omuwanga yo room no mwayo space yo kwetereza. Bwataji kozesa then awabaya inechi chama. Obo ino kuda yo kema vega no kuba flashback. Yes. Ne gwengato weisa mumbera bwete. Kuba nga nze sinza oyo. Yenze nze. I'm not the next Bobby Wine. I'm not the next Bebe Cool. I'm not like the next what. It's me, Zex Bilangilangi. Ochitegede. That is when the people are moving living. Abanjagala mbagala, batanjagala, mugenderi. A'udhu mina shaitanu rajim. Bismillahi rahmanu rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nze Haji Kabogoza omusomi weddua ntereza ensonga z'amaka ebyenfuna n'endwadde ezitategeerekeka. Haji Kabogoza omusomi weddua nsinganibwa ekitigoma ku lw'ejjinja. Bw'obanga otuuse ekitigoma mu town ku stage osobola okuba ku namba z'essimu ezo z'olaba zitambula. Gwe wenna ali ewala oyinza okuyita ku mukutu gwaffe ogwa WhatsApp ku layini eyo eya MTN obudde bwonna mbeerako. That is Zex Bilangilangi for you. Eranga ine songa za nyonyora eri bana maulire nga yogera ku alien the skin akubira nti embera ze fe mwenu amwada amagezi kubira nti ajikoze sabulunji. Zex okusinzira ku Zex ensonga jageza ko ku driving ko kula kanti alien skin mbaka kati alien skin abikoze byonna biweddeyo okubabo yali atandika subira nti wano pick kwatuse yali asubira okutuukawo kitegeeza abantu bamwagadde nnyo naye ne bannamawulire bagezezzaako mulwana kati trick ezimu kuzaayo n'okozesa kwe kulabika nti akakkanyamu ko ku muliro bano bannamawulire aleme bawa nnyo budde kuba bulijjo okoma okwogera nnyo ebiseera ebisinga okola ensonga anti omuntu waakutomera tolaba gundi segirinya wano ngaavuddeyo ko ne bablog abalala bavuddeyo ko okitegeera anti kakati batandika okootinga mu bigambo byo jjukira tosobola kubeera consistency nga tokola ku nsobi ate tosobola kubeera perfect paka tosobola kubeera perfect okitegeera so kati alien skin atuuse waali nga chepe
bana Uganda bazimu wadde okitegera majoro belogogo abana baga dali ye aga bo mukwano bamuwadde munji nnyo ne kakati na yayi no sitinga baka nagama bana maulire banzi kuddeko lutalo banwana nze kanefure nja kuogeranga wechetagisiriza wabula sikufuka muntu nnyo wa kamera buli kimu ne bakutunzamu no oyogera buli kimu ne bakutunzamu no oyogera kitegeza obo sawa no jja kutomera anti agundo we yavirde yo mukasana agamba ati abanamole bano bamusimba nnyo nyala na sometimes I know big jacko kubali ni banamawulire mbone wabali uwe ugenda okula abatuuse azina akakamera azina ki azina ekikoponga kimutuza kimutunuza mwa moyo kasikola ngali ni atandikirawo kulaika anti akola aneguka atokomoko omugambo so ayino kusala muko ku bigambo banayuganda bo bajja sigalanga bamuwa love ya manyi chamanyi ku banayuganda abamu banayuganda chimenye 90% baagaliza nemu kama katino abaku yabinga bakwagadde ate befura befura anti kakati omanye kibaletero okwefura katuko tujja kudda wano one day one time nze njogerera no ku Megatron tujja funa yo runako rumbu yajagambe mbwali nskini akolera state oshitegera atera abana Uganda bamubatandikira okizimbira bwe twakira bawamma wamma twala bayakoragana ne gulu olubatandiso kusabula kitegeza ali nskini ayino kubera soka creative mu bintu bye byakola banamawulire baleme muvuga speed akolechi abakolechi kiba bade bamusubiramu andikacholaba aganja sato muchenji manyiko nze nino omuntu wange tuine ekivulu gye twabadde tebamu manyi nnyo twagerede mu bus twagerede mu moto kwa fizimu kakati olwatuuse nafulumanga mukambu nnyo nateekako gago tayagala mula mugamba tebakumanyi nnyo tewetega nnyo tewetega kubuke kuba stadium eno ogiraba nobeera awantu nga for example tutedobeera backstage niyo ulire dalanga gwali wosebo omuntu yenna aba backstage hawulire ddala akole aina media house jakole olinya tolinya ulire ddala nga abantu bamutunu ya nekimba mukobwa nefula mbaze kusimu natambula mukobwa Baba anda ba baka kati bali ba boche kakati gwetebereza atuse kupiki ayo nsizo nane zibanga nsizo nane ibange kubira ali en skin nduru so aina bintu binji nye bimu challenge nga kuba bobo tandika ebyo tobisubira kitegeza bo biyingira mu wotegerera nti banange bwe biti bubiba nduru bweti bwe nyuma sawe ne nduru evuga abakazi bakujira buli sento zilina byo yagala byolya oshegera emirembe jiba mingi kati alien skin ayino kudayo ku drawing board agambe ngenda kutambula ntia amauli ekisokera ddala oyino gasigalamu nogabeeramu nenga gali calculated kuba omuntu yenna buli waba mu entertainment nava mawulire aba agudde naye ayino kubeera mawulire nga gali calculated nti nabala nti mukasera bwe kati nja kuba akobwe nti chensubira kijja gugumula abantu then mbawe music osegera kuba abantu banji nyose baba muwadde obudde nti tajja kusustaininga ajja kumala wa kasera katono kitegeza goyi na ba proving atenga banamawulire I'm conscious that bagenda kuva ku kintu kyabo chokukuba bo bagenda kisigalako kuba sawa zine ekibali mitwe jabwe yes. Twagala mmula banga aguddeko bino bibagezaako kula kanti batinkiza ne bamugerageranya kuba ali mpalo nadi ne baleta bayangulo bakokofinga bawa abantu kifananyi baleta ko bagwa hambukate sawa yonna nawo genda twala route eyo ne twala babana wano ba good life chensubira nti Moses Radio taba kufa singa good life echa twalira ddala abantu emisinde I think David Utalo kati ali miaka 15 nga akubira ddala abantu consistency Eddie Kenzo chechimu kitegeza gwajaji ngo muntu nga tomanyi destiny ye aliye nskini bwafuka miro okusaba Katonda asaba kugenda maso ate gwo tusigire ekifaananyi nti wako nero akiba nayo Katonda kimemibi kati gwo tuna Nigeria kiba kizibu nnyo nze kino kyasinga okunuma kwata bukedde kwata lupapula lwayo kukuba Kenzo kukuba siganyi naye sebu lero nokuba encha nokuba oli ku muntu omokuba ekigendo lwacho kiba ki baina kigatto waabwo ha oli kigatto wagenda nateeka mali kupu eringa enkodo mali obe mome engato ya segu ya banda gwonoda kumayo musajjo omukuru no kati bo baina kiri ekintu nse music wali nskin bwa abata nyumira
gwengali ni skin tugeze nti mayanga gwenga seguya music wali ni skin takunyumira lwacha ato kuba mukube kuba generation zaukana gwa be miaka jo bano bagundi ba misa chisema kula bobo ba Fred Sebata bobo uliranga music wabo go yagala okuva ibingira okunywera ko biyawo gobo onywera ko kati ono muleke kati ate nola baba na abana nga basandwali yani oloku baba sasuddo obusente nabo bakubona asandwali yani chemu manyiko naturally eh ali mukogera wan eh wasiru Sega nze njogera out of good mumanyi ndakola kunayi talowoza ekyo chonchi manyi wano mu bintu bine byo kutetenkanya tetenkanya wano ako agira omanyi mu bwongo buno bukozesa omanyi waliwo ebintu bya mirundi ebyo oweza no mugamba gwa mutoyi na agwaye amala na kuvuna waliwo omuntu alowoza nga asobola okwatitule kinga ensonga nalowoza ne kubyayo gedde nabi kalichuletinga kubwe nabi fulumya bina soundinga bita bitya eliyabo bembiwa kakati ne eliyo muntu omulala yenga tajja birowoza kukati yesandwa liyana kubasawa zino okolera next media obuchenchanga sijjo okolera atasa no bakugoba akola bakaze kaze ha heba na kaze yabadde ne kaze obwavu bumulumide chamwe bambide banna chamula zendo bido ali mundo bido kati omwana alyanga akosana wabwa ekazi lili jaya bulunyi nya kayimba ka Geoffrey Rutaya yade ko ngo mu byomwe yako yakolechi nako zino si chali kugundi mukazi wabanga mpa ku nsimbi semuli na kobo zibu nayo mukazi bubanga omukazi na avamu ensimbi ainengeri jani lidamu abanga malaika bana na ogabana kati kezi yembera jali mweyo na kezi mukazi na kobo semi ni mukati kati wagundi kati achayi alika alika kobo genyi jukira sawa na bacha mugata ajja koze ebintu kati ose ebintu kidi da sinki ngo simbole nyumba automatize fe teka kati bichi ajja mugama nsango tesetese ati gana bakubaga kati omukazi right about now yakola gwe kisoka bacha processing ampapulazo we kweka munyumba bwe bikusange bwe kuri obana akutambuza ako na uka evening drive ne muvuga avuga munakuze waka kitegeza bwagenda okola ino kudango yosezze ebintu otesetese kamere soka no ate otandikira ono gwa kutwaziza omukuru ogwo kunyenye echi watu no keke zinyago agata agenda keke deza gundi mwezi nga gumu walibia isi omuzira guwa gumukubie gundi anti obato stuka burundi anti ingi ni kati ingi ni sawa zinechari moro e yuga kuba ne wale jakuba bidirae kwa tebalafu omukazi agai na muleta kudigida tadigida ne ngati tadigida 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 So abadnaga bana maulize abagezaako kulai kanti mufungana alien skin tumuleke alekebwe mumulekata abageza musango gwache yakutigeche yakutwalide nene alien skin chai nokola advise omanya bise bisinga mozo muntu bwagamba ku muntu ekitufu ate oboli awo muntu oli ayinza okulowoza anti chi akiraba bulala nayo bise bisinga abantu agendo kati nze bwemvayo okuwa tugeze alien skin advise yange nzo mufaba mukuba yimiride ona alien skin okulai kan tumulwanira ko kuntaloze abantu abadde bamusimba nyala kitegeeza aina nayo kubera calculative nagamba lero lwachi abantu banobogedde bwe